Lelo buono sokoka Bwenga tosose milimu Soko ulile bigambo Ebiva mu basumba Omusumba welubaga Jessica kayanjono Atabukide makula Muchala wa bujingo Amugambye nti muchamu Okole byo byakola Okutabula obufumbo Bwategina lusoli Bujingo lwabiwulide Yatabuse nyonyonyo Naye nazayo muliro Eri Jessica bambi Tetumanyi tebikwera Luno lutalo dala Tolulese mu bujogo Lulunomu Tumaniriza ku kitontome kya Bizonte eky'olunaku olwaleero nga kino ky'abasumba b'ekkanisa za Uganda maama nnyabo bannange Lubaga Saidi eno verses Kananirani tunabiwulira mwe mubirinde mu matu mu kitontome ekyaleero kye tulese tuwagira banafu abakatangira property consultants bakugamba basange bakulugudo lw'ejjinja nga wakabenda mawujula we bookye enkoko genda ku mukono guno ogwadde mu katawuni wa Lusubi ekizimbe kiri building wali office z'abakatangira property consultants balina ploti eteeketeeka obulungi oyagala kola faamu balina ettaka eddungi koyinza okukola faamu naawe ne weeyagala n'ogamba ate kiki kino bannange ente ne zinywa amazzi embuzi ne zinywa embuzi ne buli obulala nabwo ne butandika okunywa ku mazzi bannange balina emmotoka empya oyagala mpya oba oyagala etambuddeko genda bajja gikoyagala nyuma nga gwere ddala babayita bakatangira property consultants ate gwe oyagala engoye ez'abaana oli bino genda banafu aba brand shoppers bali wali kabalagala opposite American Embassy genda batuukire bakuwa engoye mu oligino nga nnyingi ne bo oyagalayo olumulumu balina gomesi ennungi eziri ku oligino abakyala zeminza okwambala ne munyumira ku mikolo balina buli kimu engatto z'abaserebu basitajo oyambala ne bagamba omwana wuyo alumbye stage genda banafu aba brand shoppers yeffe ba New Bizonto nga n'omukutu gwaffe guyitibwa New Bizonto YouTube channel genda mu subscribing sharing akawaka mukama yamanyi kyali kuwa ogwappe guguno tugutandise okubanga tugenda kugukola then namma omwe munamanya ne musawo ne mugamba wallahi bano ba New Bizonto mbo bazze kulema tugendepe abasomba balelo banaffe mubadde mutya mwefudde ekitalo mujulo kulya abantu mwekyayo okumanya mwekyayo okubulira olabo obuwemu bwebugudde musite abasomba balelo banaffe mubadde mutya mwefudde ekitalo mujulo kulya abantu mwekyayo okumanya mwekyayo okubulira olabo obuwemu bwebugudde musite Jessica Kayanja maama waffe omusumba omulungi bwotyo omuzadde omufumbo bambi omukazi yewe ekitiibwa tukwebaza okwewa ekitiibwa notaswaza Kayanja mwattu twasiimye obubaka bw'ogwe bwe wawadde Makula Suzani wabadde muddala omuzinzi nga buzito w'ekisaanira nno mu bigambo ebirungi bambi Jessica Kayanja be yagambye walaze Makula ekituufu yadde ye yajjemu busungu walaze emyaka gy'emituufu tewakwese Jessica myaka wagenze mu maaso n'otugamba nti ne Suzani mukulu nga gwe nti oba sina kindi akusinga yasiirwa make-up ono naye emyaka era gyemulidde Suzani okuze bamusibe ebyuma lwa bugambo era leero Jessica okuze bamusibe ebyuma lwa bugambo era leero Bujingo okuze gwe ekulaba ssebo Kayanja okuze bamusibe ebyuma lwa bugambo era leero Naluso okuze bamusibe ebyuma lwa bugambo era leero Sirwadde okuze bamusibe ebyuma lwa bugambo Senyonga nekiganda akuze bamusibe ebyuma lwa bugambo Lazaloni ne kakanda akuze bamusibe ebyuma lwa bugambo Pastor Maroyo ne Sempa akuze bamusibe ebyuma lwa bugambo Jessica olwayogedde bw'atyo ne Kanani neebaamu eddoboozi nga liyomba ate n'obusungu nga liva waggulu ku katuuti nga ligamba nti Jessica ono yeyerusa nabeerubeeru kasaanira bba ku katuuti ng'ayambala sitayiro eyo mwami katuuti nga yataamye n'asaakaala n'eddoboozi ne Sara Esemba mu kyaki teyagisomye olw'obusungu mwami katuuti ono yakaaye ne leero akyali n'obusungu bundi okuze babusibe ebyuma lwa bugambo Bujingo Ogundi okuze mugambye
mubadde mutya mwefudde ekitalo mwekyayo okumanya okubuulirwa obuwemu webugudde mu nsi. Abasumba ba Uganda kye tubasaba bwe kukola ebyamagezi ffe ebitugasa. Uganda kati weetuuse wazibu ddala buli kimu kyatabuka kizibu ddala situlage etuwuuba njagala mukimanye n'ebintu bya biseera ngamba bye tugula mu kifo ky'okudda ku stage eyo ne mugugulana musabire Uganda wakiri etereeremu. Waliwo abasibwanga era bakyali mu busibe nga n'ensonga ebasibya bambi ddala temuli. Abamu baabula tetumanyi na gye bali kyokka mwe mudda mu kyaki kuneneŋŋana obundi okuze bakusiba ebyuma byabukamwe lwaleero Mbanga n'owulire bambi mukuze bakusiba ebyuma byabukamwe lwaleero abasumba baleero bannaffe mubadde mutya mwefudde ekitalo mujjula okulya abantu mwekyayo okumanya okubuulirwa obuwemu webugudde mu nsi. abasumba baleero bannaffe mubadde mutya mwefudde ekitalo mujjula okulya abantu mwekyayo okumanya obuwemu webugudde mu nsi. nga tubasiibula mwenna abasumba bw'eggwanga tubasaba mukkirize mukole ebiyamba ensi muli bakulu ekimala mwetereze bannaffe kayanja bw'alaba ekizibu nga Ssenyonga yakirina mukubire essimu emangu mwetereze bannaffe diversion esuse. Abasumba baleero bannaffe mubadde mutya mwefudde ekitalo mujjula okulya abantu mwekyayo okumanya mwekyayo okubuulirwa obuwemu webugudde mu nsi. Abasumba baleero mwefudde ekitalo mujjula okulya abantu mwekyayo okumanya obuwemu webugudde mu nsi. Edi naluswa munnaffe ffe tukutumidde nnyo era mugumu naluswa naye nga gwe oyinza okuvirawo nga lwaki toguba omwana yamuwadderevo kakitulikuwaka basezi kanani akawala kambala oli omukazi yagambye alina ebyakatano mu ebiri Jessica naye mwana wange ekika kiina amagulu naye ensonga eryeki iri amagulu galiyo nga engeri gyekiri kati akaseera kabasumba kunoba nakolaki makula ye agamba bw'ati n'oli bwana Kanani agamba nti ono lwaki ayingidde musina ensonga zokka ng'ate ensonga nyingi zize zibawo tazikolaki manje abasumba baleero bannaffe mubadde mutya mwefudde ekitalo mujjula okulya abantu mwekyayo okumanya mwekyayo okubuulira obuwemu webugudde mu nsi. makula nabyamu n'agamba tekisoboka kuba nga ono asobola okubuukira zino ensonga naye nga waliyo ensonga z'oli wa capati. Abasumba baleero bannaffe mubadde mutya mwefudde ekitalo mujjula okulya abantu mwekyayo okumanya mwekyayo okubuulirira obuwemu webugudde mu nsi. Abasumba baleero bannaffe mubadde mutya mwefudde ekitalo mujjula okulya abantu mwekyayo okumanya mwekyayo okubuulirira obuwemu webugudde mu nsi.